Sakalo jisubwate na netugenda maaso salongo jengo katandika mutandisa tenga tuliwa mwana mulezi Scorpion. Serious H Santiago Filimo tugenda maaso sagala sawulire sategedde Steve Kanale ngali ku screen nate tutandika mutansi kino kikomando Kenny Wright ekyali ntandikwa sagala sawulire sategedde Peter Nelson ku screen tugenda maaso no yokubiri John Vargas tosanya musubwa entandikwa filimo egenda maaso Carl Franklin kino kikomando kya Bukedde kye tutandise era kye tugenda nakyo maaso Joy Zuchero Jeff ne Robert Frederick Bailey ne Jim Moshi entandikwa filimo Eric Hani ne Achi Leo John Gamboa Tony Chiramoni da Salva entandikwa Justin Rodi entandikwa Yewa Mupali Sagalo jisubwate nate Joy Bataka Vicky Anawo entandikwa filimo Eddie Gato Vinalawo entandikwa filimo egenda maaso Shale Matisone associate producer tugenda maaso entandikwa Carl Franklin ne M.S. Solomon Danny Gaglaso entandikwa yino Christopher Ala Santiago Chani tandikwa Sirio H Santiago nga director film etandise kikomando na stop kitandise nacho Sakalo kisubwe komanda wuliriza Chani tandikwa komanda wuliriza alinda kibali ku luguudo lwa gali ya muka ene batega bomu eribu alinda nabo baliwe kijje abalaba batuuse dda balumbye dda ekyali tandikwa kikomando na stop kitandise sasi ku sasi kino kikomando kya Bukedde ekyali ntandikwa tugenda maaso bakomando bamaze ddotuuka mu kitundu owai dakiika 10 zetusigaza naye tugabanyeko esatu afanda afune zafuna naffe tufune zetufuna endala zibe za muduyi ekyali ntandikwa kikomando kyetandise tuli wa Scorpion bano bamuntu nsolo bakola bokka tandikwa firimu afande gyekiri eno kyengedde Meja Vadani n'abaga mugende maaso afande tewanaba kizibu kyonna tugende maaso ofa mu bulume ofa Red Thor over and out. Techina mutawana afande chiwede ofa ndautu ekyali ntandikwa tugenda maaso n'agambye kino kikomando kya Bukedde tasika kongoliro leero tandise bamutuusa bana bali bateeze dda waliwo ebyokulwanyisa ebireetebwa wabula nga bye Bavietnam abalinye ku nfeete basaze fafagana nabo kikomando ekitali mu kasaaniiko ekyali ntandikwa muntu nsolo agenda okugira buli kimu akikola mangu oli yawuliriza ateze kutu ng'awulire gaali etuuse kati n'engombe etaddeko ekyali ntandikwa ebibinja bibiri naye nga bikulira Meja ali omu Meja Vadani ekyali ntandikwa firimu etugenda maaso Omuvietnam asembedde Saidi endala lyekulemberwa Kopolo bagenda okujjukira okusibamu Saidi endala ng'ekyana Saidi emu bakimaliriza bakomale ne bayingira n'emmundu bubi nnyo bano B'Amerika sikwodi ekulembeddwa Kopolo ekyali ntandikwa Kopolo yakulembedde ebiregera ne ku bya Meja Vadani tandikwa firimu egenda maaso tuli wa Scorpion konyo egenda maaso emundu etandise kino kikomando na stop afanda duka afanda nairiba kumba nairiba afande bamulemerako ebyokulwanyisa bagenda okulaba basuuziza bakubye bubaya sana nnyo naye ng'ebyokulwanyisa obusajja buno buleka bwagala tusaanyaawo afande natoloka afande kwa nino natoloka afande bamulina gwe kino ekibinja ky'abamuntu nsolo mwana kyekyo tukoze bano bakulemberwa Kopolo naye nga batwala Meja Vadani ali Saidi ndala namufuna ku radio Meja Vadani yakula bamuntu nsolo bano bamuntu nsolo baliddeyo akavietinamu kamubafujjo oba muntu nsolo afande kyo tukikozeko ova kati afande obuzibu bwalina gavumenti yamuwaddeyo amajambala agatali mu squadi ye naye nga bamuwa ebiragiro ebyenjawulo ekimuleetedde olutalo mukalubirira mukimaliriza ekyo tukimaliriza afande tujja tukuyambeko ova
Afanda muliko? Muyisa mu bungi? Mubatabukidde? Ekyali tandikwa. Mubatabukidde? Meja Vadani talina kibinja kye. Bano bamuwadde akole nabo. Naye enkola gye bakolamu si yo gy'ayagala. Bazuka musajja bukalubi. Meja Vadani basajja bakoze kyonna kyonna esoboka bamaliriza. Naye nga n'olutalo lumukalubiriddemu yeetaaga obuyambi okuva mu basajja be. Bana basajja be bo bakoze kiba kimaze kye balagiridde. Era ng'egaali bagikubye n'afanda omu ne bamulyawo. Kati saa yagenda kulaba fanda ali ku ki? Balabe nga gye bamuyambamu. Egenda maaso tekyali ntandikwa. Egenda maaso tekyali ntandikwa. Meja Vadani n'ekibinja kye. Meja Vadani ekibinja kye. Kale ekyo kikoze omulimu. Naye amagye ge bamuwadde emundu gye bakuba si eyo gy'amanyi. Bazuka ziringa bazuka. Bazuka ziringa bazuka. Batidde be bamuwadde. Batidde awa yafande. Abasajja badda nkubye ekikombolo batwalizeeyo. Buli mulalo aduya nakuja sisi tulina kusonga busanzo kamba afande. Kumukumundu uzamwe mundu omutuziramu mundu oli nsolo. Yakubirawo weewe. Kibi kimenya amateeka. Naye oli asose mutunuzaamu mundu. Omusirikale ategeera emundu wemutunuulizaamu omutegeera. Singa afuna kyansi wakuddiriza. Aziza omusango Meja akubye omu ku babe. Basajja be bakuba emmundu. Basajja be batuuse bakuba kye bayita emmundu. Basajja be bakuba kye bayita emmundu. Batuuse basajja be Omuvietnam agenda okukola olutalo lukalubye. Leeta nange ndabe. Jeno basajja badde balwanye bulungi nnyo Omuvietnam naye ogenda okulengera ng'ate babanunudde. Abamerika abadde bayirinyiddwa ku nfete. Omu akubiddwa musajja we. Afande genda bankubye bubi. Afande manyi kodi yafeeba muntu nsolo. Nyapa na wezi eyenyiga esasi y'omu ku bajasi bakulembera. Gwe yabadde asi Omuvietnam n'akyerabirako ndi bano Vadani yamanya Vadani ekibinja kye. Be bano bakuba emundu. Be bano. Be bano. Be bano. Be bano. Basajja ba Meja Vadani bakuba kye bayita emundu. Baze ku rescue mission kununula mukama waabwe. Naye mu Vietnam asangiddwa ku ssiini yakinyonnyola babayiseewo awo. Where to go, Red Car? Sir, there's tank ammo on that train we flew. Something's up. Hey, roger that. Head over to that fire base at Lang Mi. We got Marines there under heavy fire. Hold steel out. Red Car out. Over done. Tugenda maaso. Kakati bagenda maaso n'okufuna ebiragiro ebirala. Nga Meja nga ntene kyalengedde. Tugendeko ku Lang Mi katono nnyo. Ninga alengedde nga waliyo omuliro gw'amaanyi. Tetugenda ku headquarter tetunatuuka ku Lang Mi. Lang Mi yali detach emu. Yali mu Vietnam makati wabula ng'alimu Abamerika. Yagala tetukola ensobi yonna tetugeza ne tulinya ku headquarter. Tugende ku Lang Mi nti afande kati togamba. Alina kopolo we asinga omwagala ennyo era ategera ennwana ye. Ne bajja ku katundu kano ka Lang Mi. Lang Mi Amerika yali asuusiddewo ebbanga ddene. Naye walengeddeyo Everfire n'agamba tugendeyo tulabe ekiriwo. Lwaki olwo Everfire? Alengedde omuliro nga mungi nnyo wali. Bamuntu sole bagenda okutuuka ku Lang Mi. Lang Mi ng'omuduyi yagirumbye. Bagenda okulaba kye bakoze Abamerika babasaanyizaawo. Ng'Omuvietnam
yakoze olulumba supa ne basanyawo buli mu Amerika yena eyabaddewo. Kati Major Vatan kunwana kyalwana ate alaba kino baba banafuyiza nnyo. Tugenda maaso. Ogenda okwetegereza nga ddala embeera si nnungi. Embeera si nnungi. Amerika babakubye nnyo. Tebalabayo wadde alaajana. Maiti njereere. Basajja ba Major Vatan kyokka ne balina okulipootinga ku edikoota. Genda okulaba nga kino si kya bbanga ddene n'ekyayi bamubalesezza. Yakwatira olediyo Kopolo. Full steel, this is Red Thor. Come in, over. Yingirawo ofa kiki? Place looks like a morgue. Afande wano weetaaga lutalo lwennyini. Afande kye baakoze baafuddewo kirala. Meja nti nkirabye. Vadani ndi nkirabye. Nkirabye ekyo. Nina okusooka ngende ndipootinge ku edikoota ntwaleyo wano omusibe tulabe ekigirira. Okuddewo mu Vietnam. Dan. Vadani. He knows what Amanyi he's doing. kye tukola ate n'ekyakola muka. Find him. Muzuule Eliminate him. mukoleko ng'obiriza bulagira. Kale n'alagira bulungi nnyo ekiddako. Yasinkanyenga omusajja no Vadani yeetaaga fafaagana naye. Era balagidde omukulu ali mu field agende maaso n'okola kyonna kyonna ekikuli ekigenda maaso. Lieutenant General afunye ebiragiro okuvawo General oku ntikko ky'alina okukola. Genda osanyeewo Vadani. Bw'oba tose Vadani olutalo lwa Vietnam lutabuse wano sayidi gye tuliko. Kalalang May bano basimbye amakanda. Komando yamanyira kuba mundu bino ebyokusima kava tabimanyi. Hey, Chief. Mwana. Come here a minute, man. Soko gye mwana nze embeera bino biba binkeeta. Vadani endaba muntu nsono naye bafujjo nnyo. Saakutegedde mu nzannya ey'amatatu gyo. Not to call me that. My name is Theo, all right? Ate mpita Steve, saagala ompite Steve. For you. Little game, cut the cards, okay? Kaaka njagala ozannya amatatu bulungi nnyo tumaleko geemu. Mu kifo ky'osima kava bagenda maaso ali mu kumuzindutanyisa matatu. Nageeta onkuba. Tusooke tuzannyemu geemu wano wondya nga tukola ekirala. Bakomando abayaaya bawedde emirimu. Okiraba nti ekulidde. Buli lwenkyanga gw'olya. Tunazanya geemu endala naye ng'omanja bumanja siinamu ssente kati. Baagala kye bayita omuzanya badde matatu ng'ebyakava bivuddeko. Wala akaddugalo yagala matatu. Why didn't they take the weapons? Kati oluvannyuma ennyo Why did they blow the fuel? Vadani yasalawo n'aga abaana bano alina okusooka abayambeko kubanga Vadani ayagala nnyo amajeege. Are you thinking what I'm thinking? Kyendooza kye mulowooza. Ayagala okulumba oba tubulumbemu. Batono naye bazanyanga bamuntu nsolo. Bazanyawo ya kikomando tebeegayirira. We'll dig in here. Tulime wano. What do you mean we're gonna dig in here? Kikyotegeeza tulina okulima wano. You get away with your shit because we don't dig in. Afaana osobedde gwe oŋŋamba tulime sitegera kyoliko. I do not want to die here. Saagala kufiira wano. You said anything about dying, man? Kopolo kyeyogerako ekyokufa. Ani ayogedde ntugenda kufa. Colonel Poe finds out I'm here, you come to us. Agamba anaba tafudde nakano wa Vietnam gwe bamuwendulira tagenda kuweeweera. Down right here. Akalubirirwa okuva ku besi ng'alumba. Agamba Langamay gye tuba tufuula eyaffe we tuba tuva nga tubasekula. Goddamn options, do I, Mac? Omanyi omusajja asinga okwagala okubeera mu vita buli kiseera. Can verify my story. Kino ekibinja kyakubeera mu field. Out of them. We'll talk. Naawe nga tofaayo kye twogedde nkirabye naye njagala kugenda ku besi nja kukomawo. Asoose kuba kopolo we kipindi n'amuga agenda maaso mutereeze nzija. Kuba yategedde bw'agenda obugenzi nga kopolo tamuwadde kipindi tekijja mukolera. Era n'alyoka adda ku kye yabategeezezza kyalina okuleka nti atwala omusibe. Kopolo gwalekedde kyagi. Lengera wakubira mukama we saluti. Lengera n'afande bw'asiibula omujaasi we. Bano bamuntu nsolo bo baba bayaaye tomubuulira ebyo. Abeera buli mbeera agisobola. Kati Meja alese abaserikale be abatono ennyo bamuntu nsolo n'aleka nga kano yakulira
Lengera bakomanda banene isa yaabwe bakabuuliza muno gwe babuuza naye afande kaleke nkakubuulize na Meja Vatani embuuza gyawuza komanda ate omuyayi gwe kano kiki kye mutegese olengera wali awalinga ekisaawe ndowooza oyagalawo yoba omanya ngenda kusulayo ofotoke naawe ofuuke ettaka gwe kano oba oli afande ze nange ndi afande lengera ago mateka g'amagye kikkirizibwa ekyo akunya bukunya kaleete siwulidde ogambye eki yakukuba nokukuba gwe Meja yakulya gwe yakulyawo gwe kakati Meja akoze byakoze naye Meja yakubye omuserikale nga bali ku vita okujja wafande we of your men are nothing but a slap in the face. basajja bo tebalina kye bafaanana okugyako oluyi mu feesi. How the hell do you expect me to believe any of this bullshit? Osuubira otya okukkiririza mu kintu kyonna ku nkola y'Vatani? Prisoner, they can verify everything in my report. Afande buli kimu mu lipooti yange nakitaddemu. Have a helicopter until he talked? Omuntu n'omukuba empi mu helikopita mpaka ng'ayogedde bwe tetuyise abasibe. That you've beaten or bribed into talking for you. Wabula tali agenda kwogerera Vatani ebintu bye tubikooye. Thing you did? Colonel lied. Kano musajja gwe njagala Kano Lai. He tried to desert during the firefight this morning. N'aga nti omusirikale gwe nakubye yeyagadde okudduka magye ng'ate tulwana n'atunuzaamu n'emmundu. Awo balina okuyita military oba bye twagamba n'abayita. Afande. And are holding Langme. Afande Langme njagala njinyweza tongamba kunsiba. For is just a little air. Basirikale fano basa mu Langme nzirayo kutaasa ate gwe ngamba kunsiba. Be no time at all before that. Tetulina biseera bya kuwoza onaawoza nga nkomyewo military egiddewo. Sergeant, shika yeye, shika Meja, leba oda y'amagye. Woda sikali ne woda siyo mawombi. Well, you'll have a chance to prove that at your court martial. Ojja bikakasiza mu kooti bakusibe Vatani weeyisa bubi. Shika yeye, military musirike people. Military police kuono Meja wensiko. Punch! Mutamufu yeye nyini alinga sasi. Omuntu alamukomera yetute yekamu mutega wayinza okudduka taluka. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Polisi y'amagye. Ne bamuteeka nyala. Bwe bawoda ya military ko bafande. Ku lutwa kulyawo. Tugenda maaso kakati emisege gyasigadde no nga gikola Langme. Gisiisidde. Teri mu Vietnam ajja. Naye amanyi gaabwe gava ku Meja. Yawadde kopolo we bayaaye. Balwawo n'ogenda ku headquarter bo babeera mu field balengere balinga batali bajaasi ne helicopter ne bagikweka ffe ne tuddayo ku base twagala mundu. Kyebakola kwegenda maaso n'okunywereza ddala enfo yaabwe ereme kubeeramu kiyunza kyonna kyonna. Enfo ne bagenda maaso n'ogitereeza obulungi ennyo tebaagala kigiyunza kyonna kyonna. Bataddeyo amakanda basimbyeyo amakanda baagala nabo mu Vietnam eyasanyiza Abamerika bano. Zino zo nsolo bano bamuntu nsolo komanda ono ali eno abwamye basula bakuuma bamuntu nsolo. Tebagala kuddeyo ku headquarter bo baagala kubeera eno mu mbirigo. Komando nabako nakyalengera ate atulengera eno ne basajja bano ba Meja Vatani. Muntu nsolo ajjayo shotgun mu vita. Mulimu ebintu byalaba omujaasi byakoze mu lutalo neweewuunya. Shotgun eyo abasajja baba baagala ziri ezikuba mu fululizo just in case abalabe nga bazze bangi. Kati muntu nsolo yakozesa shotgun. Genda okwetegereza bulungi ennyo ng'aliwo abantu abalengerwa abajja waddeyo sayini eziraga era we yabafuna n'abeetooloola bulungi nnyo n'abasembeza wabalaga waliwo landmine
muleke tewali mutawaana akozesa sigino okulaga banne. Basigino bafuuwa empa bakabanga bukamuje. Eno bagiyita last stand at Langmei. Ate nga tuli omwana mulenzi Scorpion. Southern Sudan. Wano ku Freedom gwe. Freedom Square gye tuli. Kalagana maaso n'okwetegereza obulungi ennyo. Bano bazze nga bava ku nsozi. I camped with one of their tribes after I cut Bravo. Banyonyodde baagala kuyambagana naffe. Baagala kusaanyawo mulabe. Want to help us fight the NVA? Bagenda tuyamba tulwanyisa ba NVA, North Vietnamese Army. Yard, this is their homeland. They know where. Tetubagoba wano waabwe nabo be bamu ku bawakanya ba Vietnam be tulwanyisa. Kagambe wekefuula nkubali ya ku mutwe. Kale bakomando ne bagenda maaso ne bafuna abayambi abalala. Mu nkola ey'amagye singa bawaafande gwe bayimirizza mangu ddala baweereza alina okkulira ekibiinja ky'abadde akulira. Kali bamuntu nsolo bano abamanyidde emmundu ababeera mu nsiko bamanyi afande omu bamanyi Meja Fatani babali awo ng'endeege ejja kopolo gwe balesa in charge. Balesa fande omupya wa bitabo atunula diguli wuno ali ku ddaala kapiteeni tumulengedde. Gavumenti gwereese n'empapula ezimu akyazirina alabika asomako omwongera ku ddaala. Bamuleesa gy'akulira emiyaayu. Weewale osubiri kidogo. Bamuleesa emiyaayu. Gwe kikyobuze. Olwamusulawo n'egenda. Ova ku majja gakwesa ennyonyi eyaago galina eyaago gano. Aha. 4. Bana arangise na lugezigezi 5 6. Wobalaani gwe fana. Abanga kuba saluti mpozi tubakubira akali ayafande gye bali. Banyooma. Adams Jim, Corporal, sir. Banta Corporal nze Jim. Officer. Akubulira yani wano wendaba. Babyerabire by'abafande. Well, I guess that'd be me, sir. Afande ndowooza nze mbano ndabye nze ndiwo. Banyoomi. Nobody in this entire outfit ranked higher than a corporal. Wano tewali okuggyako Kopolo yekka. Kopolo akunyizizza nveewo ssebo. I'm sure that's part of the reason why he's in the brig right now. Yensonga lwaki mukama mmwe musibe kati. Gwe toogera ku afande bamusibye. Man. Bamusibye temumanyi mize gyammwe. Kiki? I'll be assuming his command sergeant. Era nze ngenda okkulira. Weewunye Kopolo yakulira ngambye nze ndi Kopolo sigaine ni sergeant. Fall in. Tannayiga na ngeri gy'alina badressinga mu kubanga tebaalina cepe. Tugenda maaso. Afande mupya wa bitabo bamulese mba muntu nsolo. Now n'abalagira ati nzira banno ne bagaana. Tebakyamanyi bya parade. Ono afande awadde kyaloza tukyabisimba ebyo. Nyinyi sigala ku parade. Did you care to repeat that, soldier? Oso kiddamu mbu kyesimanyi mwabyerabira dda. Talking to me? Obuuza nze akutte ekisogo babuuza. Tebakyamanyi kigambo afande bamanyi omu Meja Fatani. We kama mimi naongea na wewe mimi nataka ujue eti mimi iko kapteni kwako ati twaze kweyanjula kino siru kukikolwa kika. My name is Captain Douglas Wheeler. Bamta Captain Douglas Wheeler. Major Verdun. Meja Fatani. Has been incarcerated on charges of murder. Bamufunze olw'emisango gy'okutta. Mimi naongea wona vuta sigara. In his Kwako zikitota sigara wange gino misege. Muleke abafande bamujukiza bujukiza. Ajja kumpa filita yange nno. There have been rumors of an impending enemy assault and wabaddewo engamba mbu omulaba atera okujja naye azifalaza mu konsaani sirya bamulabe temuddamu kulumba. You're also under orders to refrain from the consumption era mwenna muli wansi wa biragiro kyonna kye ŋŋamba kye mukola which may inhibit your performance. era okusinziira ku kye nasoma ne kye ndabye embeera yammwe mwetaaga okusomesebwamu ekyensusu. Bano magye agasiba mu vita agasiba mu field abatali ba bitabo. Dismissed. N'agamba kiwede. Have a few words with you. Ebirala by'oŋŋamba nsanga mu ofiisi anjagala. Ogenda otuuka eno wali anywerayo omwenge mu ofiisi y'omukulu. Muli bakyafu.
zino nsolo Obviously lacked kunywa pombe kila saa. Mimi hapa nataka pombe hapa. Gomanyi ndio iwe mwengo go tujja kulwana. What do you think this is? Some kind of horror? Walaza chichi kino tuyiro mwenge. Atwaleri. Spent the morning in a firefight, but the afternoon barely Mundu wena atandika kuva kumacha mpaka olaguro nangano mwenge gwe. about. You come here to talk about. Ozana tuchijanya mecha tabitugana ebyo gwe kapiteni tulemese. Tebamutuuka kulanka ne bamusinga firudi. Get on the horn Kale ne kiredio kyo ate bagambe batu afande waffe. and save our asses. Bano bava dda mu byamagye zafuka nsolo. My orders are to assume command. Ebiragiro byange byakuba leediyo wenjagalira nze mmanya so si gwe kuŋŋamba. Port. Captain, the situation is this. I have got 9 men. Kapiteni embeera eri bweti nina abalwanyi 9. Bows and arrows, and we're supposed to hold this camp. Nfunyeyo abalala bayambi balina busaale. Bagenda kuyamba ki? The request. Nkusaba. Come on, you be a hero. Come on. Bagamba ojja kuba muzira, bagamba oyagala amagye amalala. Wano etuti tujja kumalako. Ate kati nga go baakaleeta yakava mu bitabo akimanyi bulungi mu bitabo. Singa ogenda n'ogondagonda oti amangu kiyinza okuleetera obuzibu. Seems like they'll be attracting the enemy back into the... Sinalaba mulabe tulina omunoonya gy'ali then tulabe nga nkuba alipoota sinalaba na mulabe. Get it? Abalabe gye balise. Guns, man. They... Kifuna okuva ku nze. Anyooma. Charlie's gonna come all the way back here. Ye alaba nti ekyalanka kye kisinga. Okay. Okay. Kale oba ogaanye. Kale. Captain. Kale. Kapiteni oba ogaanye. Kale ssebo. Oba ogaanye. Ayiwa. Kale. Kale ogenda maaso n'okweregereza obulungi ennyo. Ekyaddirira teraba nti waliwo obuzibu bwonna kapiteeni. Laba sayiniza bamuntu nsolo. Eri. Kijjudde ne sayidi eno nti okay. Bano bamuntu nsolo bali 9. Bafunye ab'omusaale. Mu Vietnam. Okumanya baludde mu Vietnam bakomadolo boogera. Why don't lie? Why don't lie? I'm a photojournalist. Ndi mukuba bifaananyi. Munnamawulire. Okay. Kale. Tell your folks they're mines. Gamba obwo bunno nti nno eno waliyo bbomu bugoberere nze. Ayina bazze nabo munnamawulire agabaagala okumanya Amerika kikyaliko era olutalo luyimiriddeko atya. Bali mu biseera bya lutalo ate olwo abantu ba bulijjo balina okukwatagana nabo. Abatakwatagana mu Vietnam. David Tovar with UPI. I'm here to do a story on Major Verdun. Ndi wano okukola olugero ku Major Verdun. Naye kaadiyo wasi ya kunasa. How did you know Verdun was here? Mpulira Verdun ali wano. Is here. Ekandawo buli munnamawulire ebyaddala. Laba bamuluutinga wali okutega taliiko nfufuleta galubindi zino. Olina amannyo. Bano abasajja amanyi oyinza okuba n'erinnya ezzungu. Omanyi amannyo amazungu agasinga abasinga bambala ga golodi alikubbamu. Kyova olaba abazungu waba akebera okusala ensawo akebera ne mu bibuno. Bamanyi Oluvietnam kapiteeni najja akyali mufu mujja ku kyalo. I'm Captain Wheeler. I'm in command here. What seems to be the Nze kapiteeni Wheeler nze ndi mukomande wano. corporal. Kopolo Linda tositoyogera abadde baagala muyimiriza kubamanya ebyama by'olutalo. Tracking down Major Verdun for months. Badde nnoonya okumanya Major Verdun we mujja emyezi. With this unit, I've taken over as command. N'atutte ekifo kye. Kakati ayogera bino byonna aganye Kopolo okumuyimiriza. Kumbe Kopolo bamanyi olutalo si kirungi kumala gabula munnamawulire buli kimu. Sure, that's a story in itself. N'agaa jangu gwe kennyini naawe oli lugero. Singa onnyinyonnyola lwaki gwe okulira. Yes, sir. Are these people with you? Bano bali naawe n'atandika okweronda. The hill. Bajje mu lusozi. Tôi mới nghe ông chuyện Việt Đông. Lenge mamba nguunyirira simanyi okuzisa samuna. Atandise komanda okwerondalonda. Tôi muốn giúp ông. Chúng tôi muốn giúp ông. Oli muto oba oli muzeeyi. Ono komanda ali ka Vietnam akakaza oli mukadde oba oli kijaana. Wait a minute. Bayina effujjo lyotalabanga. Kabuuze kakubuulire oba kato oba kakulu. All right,
kano kapiteni ali eri eno kopola ali ena ababuuzabuuzaamu kubanga eri amanyi olutalo erutambula. Going on? No, he says they're all right. How does he know that? I don't know, he just knows. D! Eri kapiteni ali mu kweraga Sure they can come on the fire. bamanyi oluvietinamu bwe baba bayogera bagera buli luvietinamu. What are we fighting this war for anyways? laba emyerago Want to extend some charity? kati wano mba nkulaga nze kapiteeni amawulire yeewaayo naye ga yeewaayo ate musajja waba kyona olulumba munnamawulire n'agalekera so nga gataliiko nfufu ganyumiraawo atirale omuvietinamu asooka atirale asooka atirale Halo ne wansi ne balumba infantry babalumbye binyo afande tamanyi mundu mulabe yakabijjamu tamanyi ne gwa kafa tamanyi ne gwa kafa basajja bafatani bakube mundu basajja bafatani awuze bakapitani abuze omupya tamanyi mundu enyonyi bagikubye n'abakapitani wawunze ye mundu esoka kawase nawe tanayika bali be bamanyi awunze abasajja bajja gyobera ye mukazi abasajja baabo basajja bajja bannange abasajja baabo yakajja mu kintu abasajja manye bayinza okweyongera okujja abangi gwokakanaki mu lutalo ku lutu asobola okulyawo kapi bannange abasajja balabika bangi bamugambye yogere ku rediyo labawunze mbayogera nafande mutuweereze obuyambi bujje bangi rediyo atiddo gyogererako boozanyisa emundu mulete helikopita basoboka netanka muyike mwenna mujje awunze gimewunyaka bannange mutuwe obuyambi era gino sikitegeera badagwegere awunze kapiteni olaba ebitabo wabitabo simanyi oba enyonyi muzireeta ddi ayi katonda wange laba muyayu muntu nsolo talina lanka muntu nsolo gemaje kafatani muntu nsolo alo basajja bafatani bakube mondo mu Vietnam buduse labe mundu moto gwe omanyi abasajja bali abangi tugamba fande nakuba mukamawe azanya kacheso talo agambye papali bubi. Tell him my orders are to pull back. Bagaye biregero byange badde mabega. Alo basajja bafatani bakube mundu bagamba with the drum ding for end nebuduku bazuka arapigi babuzizayo bazuka gwe mbirigo enkofira gisudde ozanyise mundu olaba bo badde ogenda olina omwana waliwo n'embaata amasasi gavuga ne weetika embaata omwana omuleka oba ozanyise mundu oluvannyuma ennyo munnamawulire ajja abuuze bamuntu nsolo ategedde abalwanyi kati You think I can see ya? ndowooza kapiteni oluzanyiza omulaba ekyoba okola olina kunviira nyinza n'okulya nawo gwe sooka olinde bannamawulire balina olulimbirizo olwo n'amubeesabeesa alese segereeti okumuzza mu mbeera kapiteni wammwe aluwambulire yaŋŋambye embu yasoma kye bayita emmundu. Okay, how come you didn't tell us that you kakati wuuno yawunze
bamutereza butereza lwaki watugenda tomanyi bya mundu naawe bamuwadde leediyo n'ayogerera mu bbanga nga tagyogererako gwe kyali gwe ne bamala batulya gwe fala gwe talina lankalidde kapi oba ozanyisa ensolo gwe tozanyisa vita musirikale gye bamanyira nti eno nsolo ono mujaasi laba ono leka tomutta kopola akimanyi nti naye abakulira naye abatya abadde ayagala mulya ekyasibiza meja waabwe meja yatta omu ku basirikale bafala abaali batidde emundu kati kapiteeni sebo mwami kapiteeni kyogenda okukola kwata leediyo gambe bakamaabo ku leediyo so simu mu bbanga nga wewayogedde nga emundu evuga nti tosobola osaana bakuzeeyo oba sisoba kwongera amagye. That last attack may have completely exhausted their firepower. It would be thoroughly foolish for General Mayfield to commit... Kyesinga okukola agenda kyogera nze okusinga kuzanyisa ni afande hiyo mambo ya afande rudisha huko sangine mitapiga utalia mama nyabo naleta ompozi oli afande kale kankuleke kali mwami afande sebo. You're damn right, my ass. Oli mutuufu gwe olina okukola ku bibuuzo wano ne ansa. Entire military career could be ruined by a decision like that. Tetwagala amagye gaffe kuleka ndino tulononebwa amagye gaffe enkola yago olw'ensalawo ey'ekisiru Troops needlessly into an action that's yeyeekaza. necessary. I am certainly not going to start off my military career by crying. Sigenda kuleka linnyonoona eggye lyange lye nnina lyempulira nnina muli nti nomala gapitawanyika ntyo. Kye yakoze bakijjukira yatidde okwogera ku leediyo. Baagala mulyawo kopolo yataasa bw'avaawo oyo okudda eba mayiti. Olaba ensolo ezimutunuulidde talina cepe alina bulo. Kwata pisito babadde bagimubbye nako. Babadde bamuggyeko dde amayinya kwata n'emmundu. Baluutinga. Find out what we're up against. Tugenda maaso. Oluvannyuma ennyo baagenda maaso nakutereeza Langmei. Langmei yene yali ekubiddwa Vietnam. Kumba lokomando. Ojja kumbulira kwa nini wona nyirira. Ona samona kwa nini wona samona wewe? Sijui kwa nini wona samona linga. Afanda atandise okuteekawo kalavu buloko. A soldier Muna mawulire wewe soja. statement. Yeah. Osobola okwogerako nange niwe namala okakasandi kadisi yakunasa nja kwogera naawe naye nkutunuulidde nnyo n'amuvuma amuga nkwetegereza nnyo okolera ensobi wamma ki In 1952, so that's ayogerera emyaka gye yayingiriramu amagye nga akyankalanya Get here. kati mwoli bameka ekyo sikyogerako Well, sir, according to your estimate, kusinziira ku bukugu bwo total number of the persons abalabe be bamutera okulameka nekyo sikyogerako if you fuck up, I'll get... era wogenda maaso nja kulinnya tteke ojja kitegeera nja kuba engumi sokola munda yala abasajja ba kapiteni azeemu obutaala This unit, which... nva mu university ngenda nfuna cepe to have your kati soka ofuna ekifaananyi ekirala kapiteni wabitabo bamujukiza nabujjukiza ntutunuza eno mundu okay you seem to go by the book. Well, olabika oli wa bitabo the renegade. tolinga mulwanyi Is this a conflict in personality and protocol, a major difference between mu nkola yo kuleeta meja okujja meja omukugu ne baleeta guwe bitabayiga To the major, meja who has proven himself to be a brilliant tactician. yeefuula omugezi I have to say that somewhere along eno kigaana waliwo he abandoned his commitment to military. we yava ku kyalina okukola that complaint has been brought up so many times and nothing happens, it seems. mirundi mingi badde bamwemulugunyako netobawo kibaawo lwaki bakolesesebo In the press, but kiriwo ki I'd like to take this opportunity right now, notwala mukisa guno kati doing everything buli kimu kyenkola to correct past injustices. I have to say kuba ettuufu okuleka Major amatekomwekonya Verdun has been incarcerated on the charge meja of vadani yatta shooting a fellow officer. Now, era yakuba omuserikale munne ku fulonti injustice, era si kyabwenkanya what is? yekyo w'ensonga lwaki bandeeta bano babuulira
babitwala mu Amerika babitwala wa tugenda maaso katugenda okuddako ku Langmay bamuntu nsolo bano beri akulira Major Fatan okumanya bamuntu nsolo komando omwe asobola okweduumira n'agenda alumba omulabe komando alumbye omulabe yekomu basajja ba Major Fatan ziri nsolo agenda okulengalawo obujja ate nga basemberedde babali kumpi naye nga alaye bategese ejeri amaanyi nnyo okulira na Langmay gyavudde nga muntu nsolo n'abulya akalidde obulago kiso muntu nsolo alo n'akalyawo aliddewo bubiri balina omululu bamanyi n'okulumba bokka balina obukugu bw'olutalo bungi nnyo kati bafunye ababayamba balwana bakuva ku lusozi owaye enkwatiraako ndi Mafi Muskira tewali buzibu tewali mutawana awo tugende bakwatagana bulungi nnyo tewali atabula tugenda maaso tuli wa Scorpion naki tugenda maaso kali bakomando kye bakola kye bazzaako okumanya gino misege gyennyini baddira maiti ne bagikwasa emmundu bazikwasa emmundu n'ekikofiira ne bassaako enafande tamanyi bane eri bategeka lutalo ali mubannamawulire ali ebifaananyi ali amaswaga akamu ku bannamawulire akaana kawola ne kalyoka kajja kato kati You look tired. bano olabika okooye liri ali mu bufaananyi ebintu ali mu byabitabo omulaba yetegereza ebifaananyi eri bamuntu nsolo bo bategeka vita bataddeyo maiti sigino Hello? They got one hell of a powwow going on out there. They're prepping for a major assault. Naga ekigenda maaso abasajja no bategese olulumba supa era baleese ebyokulesa byamaanyi byonna tukoze tutya afande bamukutteko banekino sikyabulaba afande akulira bannange CO commanding officer kirungi Lower. kirira Yeah. ndiyo Very good. kabisa ndiyo lower yali musajja w'ebitabo laba wagenda okuleetera abantu abali mu komandi y'obuzibu omwana muwala akwata lubanto abakomando gwe kabadde kagala mulya agenza okulaba abalabe bayingidde dda barracks abalabe bayingidde dda akatundu Langmay bayingidde dda ditachi yaabwe Langmay ogenda okuyita Adamu mugezi w'ekopolo ngakutte kalabe ono talengera mulaba balabe baluwa afande bano tebamanyi nti balabe annyonnyola abalabe munamawulire mukwate kumbe munamawulire adduse mbadde gamba oli balabe baduyi mugambye mukube muduyi adduka muduyi bano bonna balabe bakube akano kadduka komando sigambye kubaako oli gwe mbadde njagala kano kadakakakubye naawe bano bansolo ali akatolose gobadde naye gwebadde nokwala omulese n'atoloka babadde banzise akatoloka katya nakagamba nkakuuma kalina yakalaba kadi kalina yakunasa si yeyaba mawulire entuufu yamuganze nkutunuulidde onzijako amawulire naye sikwesiga era kaba katoloka n'akalyawo okuddako mu Vietnam. Tanks will be here tomorrow. Enkya balitegefu okulumba. Order Captain Trang to prepare for another charge. Lagira Captain Trang ategeke olulumba olulala. Ono azanya ali ku kyeso Major Fatan ategeera olutalo bulungi. Bamusiba. Okay, you're a good Boy Scout, huh? Bamuganya omusirikale yenna amukuma okwogera naye. So just for giving me a light. Shit. Kimuyisa bubi nnyo bamumye n'ekibiriiti omuserikale oba omuyisiza bubi mukomera Major Fatan gy'ali ali mu kubonerera basajja be bali eri babonaabona
Did the major give you any trouble, Major akusumbuye private. Did he try to get you to talk to him? Yes, all day. Okwogera naye akukase nti akikoze naye soogedde. Tomorrow, report to my office. Nkyawo addamu olipootinga ku ofiisi yange mangu nnyo ntulaba ekyokukola. Teri kwogera naye. Era gwe bateekawo mukuuma talina kwogera naye. Still playing Errol Flynn, huh, Major? Well, I'm sorry, but this time your ass is in a sling. Major ozanyazanya nnyo obukodyo naye ku luno gikuunyidde. You know, with self-defense, so does Mayfield. Kimanyi nali ngezaako kwerwanako Mayfield mugambe. Could you tell me why you two paper pushers really want to see me busted? Sobola okumbulira lwaki gundi gwe bakusasula ng'ondaba nze afandewo ndi mu kubona banafu babalwanirira. Olerwanyeko ku mundu gwe. No conversation, no contact of any kind. Eri mpozi kama unaongea na Yesu angia mitatia wemba busu. Ndiye afande. Achitegede. Bamuganya okwogera naye. Hey, soldier. Askari. You got a light, man? Olina kabiriiti bamuganya okunywa nabo. Just want a match. Lwaki biri kyokka? Shit, here we go again. Era tubizzeemu. Another 10 soldier, another 10 brain. Wadde omujaasi wadde ekyokwogera naye. Day was supposed to be rebellious. You ask me, it's just... Twali bade tutereeza ekintu ne kitereera ne mukikyusa bukyusa. All I want is some air support on my men. Fazali mpulira abasajja bange baliri bati eyo mumbulire abajasi bange bwe bali gwedwa temanyi bajasi tolina akukulira. Pass for match, can I get a match? N'ekibiriiti kirema okumpa ng'olinga olina omuduyo wawa. Asikali yamuwa ekibiriiti awulidde afande emiranga gye awo batowumenye woda. Bamuganye okwogera tebamuganye kuwa ekibiriiti. Abayayi bali eno bateze mayiti. Obaozanyisa abasirikale abayayi ateze mayiti. Yeri ku bulinzi yagenda kuzanya matatu mubeere awo. Just hope the hell it works. Obalaba abala bali eno sayidi endala kali weba ovudde ekyemmango gaatuyita sayidi endala abasajja eno bajja tulaba. Kumbe sayidi emu eriko mayiti. You've ever heard of? You're leaving our front completely open. Nobody's gonna be... Muleka mutali nga ali openi tamanyi bya mmundu amanyi yabikoma mu bitabo kumbe omudu yasonze. Kati basindisa Captain Tieng omu ku bakomando b'aba Vietnam negera station at May. Tuli wa Scorpion Southern Sudan. Moonlight? Captain Tieng. Se batadde ne bendera Amerika bajoga. Capitano. We'll take the left flank. Alo. Nga bayongera okusooba. Bano wali sayidi ndala. Era ala waliyo mayiti. Mu Vietnam alumbye. Omu Vietnam alumbye. Atira netandika. Aya. Atira yesooka. Bano bakulinda n'osembera kukulonzira enjo kukuba. They swallowed the bait. Mulinde busembere amasasi tulina matono mulinde busembere. Over there, let's go. Come on. Wakasaale leero bannange. Abafande bannange. Demunu. Awunze. Kwe tulumbe. Mao muje. Lu Vietnam Mao. Ding Mao muje tugende. Tugenda maso. Alo. Capitano. Fire! Labo meri. Labo chiminja cha patani. Wakube muno Vietnam. Banange no kapiteni. Musajja buze. Fulani balina yakyeno. Balina rani mai. Bazitegula otuseewo. Gurunedi. Balwanira ku pulani buli kimu kya pulani. Ono ate muteyamira pini alwanyisa shotgun yokka yiyo. Bagitala
Lastistan atalange mei. Eno ye ya mwana mulenzi Scorpion. Jetulaba kati. Kikomando kyewa Scorpion. Tugenda n'amaaso gwe. Babazeyo. Babazizayo. Bakube mundu. Bazuka. Bakube mondo. Foreign, musululu. Ding foreign. Lekera otemono na masasi buduse mudasaidi eri waliyo obulala. Waliwo obugenze saidi ya maiti. Kale basirikale baba bafudde. Bagenze babayambeko. Omusajja ayina amagye. Meja Fatani ayina amagye. Labe mundu. Ono wa shotgun. Bono. Bakuba mu Vietnam. Foreign manya dingi ngenze. Ebyambye mukuba komanda kubidwa radio kutaka. Tugene maso. Mbiri dingi go. Ogenda mwaka duka. Kuna maule je bamusibidda dukayo. Kubaba mutegedde mulabe. Atemye. Kyabulabe. Kubaye babeze. Aduse bamuzudde nga mulabe. Kaduse Bayina pulani y'olutalo n'akaleka. Kagende kabalobera ebyennyanja ebirala. Genda ogambe bannaffe weetuli. Oyo Kopolo. Bagita Lastistan. Bakuba n'enduulu. Miyayu. Tunywe gundi yaffe. Tebayinaawo kyakunywa kirala bayina kimu. Addusa azembuba omulaba musajja wedda muduyi. Azembuba nne atambula lugambo omulaba. Verdun is not in the camp. Verdun taliyo. Hitler is in charge. Waliyo Kopolo aliyo. Arrested for murdering one of his men. Oli bamusibanga ate omu ku basajja. Fortunate. Kyamukisa mubi nnyo. What fools these Americans are. Amerika bano beyita batya ani abakulira era kiki. We're joined by 15 Montagnards and a dozen village people. Waliwo abantu 15 b'olusozi ababeegattako n'ab'ekyalo. Men on the front to fool you. Era bateekawo n'emirambo mu maaso kusirwaza. This Wheeler is very clever also. Ono Wheeler mugezi. Zisuubira. His advisor, a corporal mechanic. Yaliwo nga advisor ne waliwo Kopolo afuuse ezzike. Yes, sir. Wegulisebo. We'll see how clever this corporal is. Tugenda kulaba amagezi ga Kopolo no genkanawa. Antega ate emirambo. Kopolo amagezi akozesa ga Meja Fatani ye mukama we. Tugenda maaso. Assume that Tovar made it back to Poe. Be bano bakuba lupulaani lulala. Naye tunalwana tutya nga tulira Meja Fatani. So we let him in. Tino sala amagezi twegayirire. Meja Fatani bamutajje. Great, I want to get the hell out of here. Bakyusa abasirikale buli bbanga kuba bamanyi mugezi. Babawo ebiragiro butayogera naye. Walski. Owaye. How you doing, man? Ogamba otyo bulungi. Yeah, I don't want to lean on you. Sijja kwesigamako naye nina ekibiriiti kye ntera obbasaba. I need a little more. Naye neetaagayo kalala. Could you tell me, have you heard anything about my men in Langme? Osooka ombula baliyo ku basajja bange bawuliddeko mu Langme. Akubbamu emboozi kuba ye senior officer. Amanyi okulimba, amanyi siyaasa. I'm truly impressed. Nja kuba musanyufu nnyo ombuulira. A jerk all day long without talking. Omanyi gwe kye kitegeeza okusiba olunaku nga toyogedde. But I got to get word to headquarters in Saigon to override this. Naye naliwulidde ku kigambo ku headquarters okuva mu Saigon etuuse ku basajja bange. Amusima. Why? For all I know, my men have already been overrun by the envy. Manyi abasajja bange Vietnam yabalinyeeko dda. Nze abasajja bayinza mbasobola. We just can't sit here and do. Tetuyinza tuula wano ne tuleka bannaffe nga bafambuulirayo kimu. Could you please tell me if we... Osobola bambi okumbuulira bebeka abafudde ku bange? Please. Bambi. Yes.
ye Arrested. But they let him go this evening. nannyonnyola alogo baagize wali gwe bagezeeko kukwata ate nono mu Vietnam gwe bakwata bamutadde baagala bazuula ente neekolaga ne bawo bali abasajja bo balungi webale kirungi ekyo naye ayogedde bye yawulidde kimu bibiri ng'ate tali mu straight line naye kisanyusiza afande kale ategedde basajja be gye bali okuddayo mu nsiike mu miyayu gye gibeera ku wuliizi ssaawa yonna ogenda okulengera mu Vietnam buyiza ekikomando ke bwagala tumanyire obulabye tebulina mota leero kuba buliyo obusooka mota atirare ne bujja ku bigere lwaki tebulwanye bwe butyo leero kopola alina amagezi omanyi tuba tukola tusooke naffe tubwepene musooke bonna busembere ne musooke mulage saidi eno tinaffe tetunnaziga bano abasirikale okumanya bayaayi eyo kikomando temuli kasaaniko kino kyabukedde tu ate nga kirengera Southern Sudan omwana mulezi Scorpion awo kasajja agenda okola nimwe bano abasiru tuli mu bbomu mwe tutagalira gwe alina bakomando n'agikutula ye naffe tubalumbeko komando asomamu ati komando akomando moama kiki kino eno kapasi tugiyitako babadde kineyo n'agikutula komando agenda bwati n'asoma komando ateeka bwati komando ateeka bwati komando akakana bwati komando abaza bwati komando alumba lumu aya komando alumba lumu tunulira nebukuba talyaddamu kuba basi kunyama wano wenyini ne babusumulula labe mundu basajja bavadani balina olutalo balina pulani y'olutalo basi alo ono walembi gitono kasale banange alo bono mao foreni mao era manya mao tudena yo manya nze mbalese mao foreni ding we matulirutawa Scorpion nachi egena na masogwe salongo mbiri chikomando labe chikomando chewa Scorpion nonora alo chikomando okay Bando last standard langa me 213 tuli wa Scorpion gwe bana komando ukisa kumanyira kabade kamulide chikomando alo kopolo alimwalo amugula komanda alimwalo amugula alo kino kyabukadde tu egenda
firimu last sitandi atilanga meri banange ne kaputeni ata babate bamuse kamulina kaputeni ne bamutaasa abadde akalemeddwa mama nnyabo ffe bakaputeni bawanne kaputeni ejja kukolera eri gye wava bannange akalina butabuse ssebo ogenda okwetegereza abamu ku luno bavuddeyo bubi nnyo n'ebisago komanda embeera mbi nnyo yayisiddwa bubi nnyo kamukubye ekikompolo embeera mbi nnyo Hang in there, Rocco. Hang in there. Okay, man, we're gonna get you set up here. ye tugenda maaso ate olumaliriza tugenda kuzzaako eyo olunaku naye ng'atejjukira n'enkya tulinamu wano tetwagala kulabako kati nitugende n'enkya tulinammwe naye yo olunaku yeddako kati kino kikomando kitujja kifo ku maaso okwetegereza bulungi ennyo afande yabadde tategeera mundu agenda okulabanga enkola ya wano oli singa alaba nga tamalaako tayagala kumenya banne kiki kyamukola bali balina koodi yaabwe ya squad balina ausirulu wegiwunya nga wezikiza atidde takirabangako mu bitabo teyakisoma wegiwunya weeryawo yeewunyiza kyalabye tugenda maaso salongo jingo katandika butandise live show ate tuli wa Scorpion konyo ate seeru tujja nyakoloni sawa yona tugenda maaso We will hit them again before morning. tugenda baddamu era nga tebunnakya ye mu Vietnam tayagala nnyo kubajjako kigere kubanga alabye nga bafuuse bazibu nnyo tugenda maaso Calm down. Get some switch on this shit. Hold that forever and go higher than a horse vest for $1,000 tip. Let's hope it works and they try and stake their claim. We played it real close. kati nabo beetegeka tetulina kujja nnyo kigere ku busajja buno bulabika kakati pulani gye bukozesa y'amaanyi tujja kufa nabwo egenda maaso kati ono emmundu gye basembye kuba yamuyisiza bulala nnyo emmundu esobola okukyusa omuntu obwongo agenda okuvaayo agenda okulaba alumbibwa ng'alengera omulwedindiyani ye mulwedindiyani komando nojjukira ng'alengera omulwedindiyani amunonako ate ng'amufaanana nga ye yennyini yeyeerumba ye yennyini alaba yeyeerumba emmundu olowooza tevuddemu ekirala yakokinga shotgun we yali badde akubira takubye kumbe egenze okwekanga ng'azimu emmundu emutabudde kiki afande neerabye olaba weya nga eriye n'agaana okusika neerabye nga nkuta akasale nga njagala kwekuba nange neneetya neerabye weya zitandise okunoba olw'emmundu zino zebakuba buli kiseera ono yali kafulu mu kutega bbamu era buli lumaliriza bategayo endala kuba amanya bu Vietnam buno ennumba yaabwo bulumba tebujjako kigere kati wanoofungwa balabala agenda maaso n'anoonyereza obuzibu obuliwo najja alaba olutegeko olupya weewunya ajja neyebba n'olaba bwe bwateekanga fulonti yaabwo nga bujja
agenda okulaba butaddewo emizinga Moving a whole nother company up. wabula buno obusajja buleka bulina ekibinja ekirala eky'amaanyi tulina obwanguyira. Yeah, Chief. A big surprise. Captain? Kapteni yawuliza mulaba ali eno. Nice. Kapteni yagala kwekuba sasi mbu yakopya akakodyo. Yakopya tekiniiki. Mbwe wolaba ensi ekutamye eno weekuba sasi. It's okay, Doug. Kiri bulungi Right. Douglas Wera. Ayagala kwekuba alabye eryawo nga lyekkubo lyokka erikuwonya viteeri. Take it easy now. Tugenda maaso jjukira nti yali agadde firimu zonna ze tukoledde ene Juba. Tuzirina ojja buzibu oba otusanze ne tuzigguza zonna ze tukoledde jebere, ze tukoledde konyokonyo, nyakoloni, tongopi. Zonna tubeera nazo wano. Osobola okugitwala n'ojjukirirako ewuwe eyo wammwe eyo. Kuba n'obulanga obumu tubeera nabo ku firimu ezo. Naye nga tugenda maaso. Tugenda maaso. Emundu neddamu kapiteeni n'alaba ng'ensi emuzitoweredde. Bamusalidde amagezi n'atetta. Kakati omusajja buno bulumbye. Omuvietnam azembu nga tebunnakya olulumba olulala mu kiro kye kimu. Obozanyisa emmundu. Rangme erumbiddwa buto. Rangme erumbiddwa buto. Langmei erumbiddwa buto. Langmei bazemba girumbye buto. Tugenda maaso. Langmei erumbiddwa buto. Alo genda okugera bomu nga teganye. Bomu ogenda ogigira wayenza akutuse. Omusajja buyise mu bungi. Komanda akoze atyo gitereeza. Akoze atyo tereeza bomu eno kuba embeera si nnungi. Era ogenda okwetegereza. Omusajja bongera kuyiika. Omusajja bayingidde. Bubali bubi. Batono. Meja we taliwo abategeerera olutalo. Egenda maaso. Major Hung says the Americans have abandoned the perimeter. Kati Amerika Meja agambye nti nno balemereddwa. Now moving in. Era katwaga tuyingire babasagule mpaka ku makya. Omukulu alutegeera olutalo. Eki? We cannot be greedy. Tetulina kuba bamululu. Be patient. Tube bagumiikiriza. Musoke mudde emabega. Nedda tubanyize tubalinye ku nfete. Era tuyingire Yehova. Aganye Mukama ekyamugambye bwe yagala balumbe. Kumbe bomu ebadde basibye. Oh no, it's a trick. Twekikola kakodi Abamerika bavadani mbamanyi bayaaye. Kumbe abadde agata bomu. Vietnam n'alowooza nti babawangudde. Tindo badduse n'ayokya oluntu. Bokya mu Vietnam. Fucking corporal. Kopolo ono musiru ng'alina amagezi mangi. Alina amagezi mangi gyamufuna. Wowe abagambye baddeyo ne bagaana. Pulani ya Kopolo. Kasaba bukuba ebikompona nabo nga babulumba buto. Mutufiire. Bakuba bawogana balinga miyaayu. Gwa dalaba. Bakuba bakuwoganira. Dalaba. Dalaba. Zimya moto. Yeah. Next time will be the big one. Oluddako lujja kuba lw'amaanyi. Olaba abakozi omululu ne badde ekiro. Abasinga amagezi yoyo. Era amagezi ge bakolerako Kopolo gaakozesa ga Meja. Yeka yalubulamu. Private, I just had this harebrained idea, man. You're probably gonna think it's the craziest thing you ever heard of.
akujjamu emboozi ng'asooka kuwaana. Who else can I tell? You want to hear it? Akujjamu emboozi asooka kuwaana. You know, I've been noticing about midway every day to this other kid's ship, there's this Vietnamese guy kind of comes and sweeps. Agamba atandise emboozi y'omu Vietnam buli bwe baakubanga annyonnyola buli mbeera yonna. Tell Lieutenant Chi that Atandise omugyamu emboozi bamugaana okwogera n'abasirikale bano. fight in one war or another since 1950. Annyonnyola nti yaludde nga wangula entalo. Ayogera ebintu ebyo byonna by'ayogera okusobola okukakasa nti musajja mulwanyi kuva mu gy'ataano mulwanyi. Come on, I'm just asking you to pass a message. Njagala onyambe otuuse meseji. Come on, kid. Private, look at you fighting for... Gwe bagambye gwe nfeewo omulala jje oyinza okunyumya. Kono mukambwe. Afande Meja Mulamba naye mukomera bakusaako private nga ssebo toyinza mujja mu bigambo. Soka osirike akaana keebase. Kati ono komando eyo yafuna dda n'omukyala mu bana ab'omu nsozi be bali nabo balwana nabo. Akaana ako saagala kawogganira. We did get out of this alive. Olamu buno tugenda buvaamu. Ate okuva lwe nakuzuula nti nyirirayo wenna olabika okozesa samona saagala nakuzza ku kirala. Genda okwetegereza obulungi ennyo. Afande eyabadde awunze ng'ayagala kwetta ne bamugaana kati afunye swaga ki. Kuba emmundu yamutabudde dda omutwe. Ye yakirabye nti kati olina okoppa omusono okusobola okubeera eno. Yafuna tosi. Bw'atunulenga ababaaya. Oba ozanya. N'asooka yeefuula lembo. Emmundu temutabudde. Emmundu emufudde ekirala. Tugenda maaso. Ogenda okulengera obusajja bulumba omanye ekitangazo kirengera wala. Bw'oba oyagala firimu zino ng'oze Kampala okuba 0752494 osembe 57 ng'oze Kampala. Naye ne tuli eno kati bwe tuli nammwe. Ffe tutambula nazo ze twogeredde eno ze tukuwa zokka. Ze tulina ze twakugerera eno ze tukuwa oba oli wawaka oba oli wa library. Gwe n'osobola okufuna ku copies ezo. Naawe n'okimanya nti kyali bwe kiti. Tugenda maaso. Eno twa last standard Langmay. Bugenda okukya nga bakitegedde ne bagenda kulumbibwa buto. Era bakoze entegeka bubaya saana. Langmay, enfuusa Langmay, ombeni kalemeddemu. Get up high and stay low. Mr. Devereaux. I had a dream about you last night. Me? Yeah. Damn, this war really is getting to you, man. You were taking a bath with some gasoline and some soap. Yamugamba omugenyi gwe wafunye njagala ogenda onaabe ku tulina kye tukuwuliramu kati. N'abisa amafuta oba sabbuuni. Amujereganga omuntu wanaajeregamu ne twakulabye olabika weewadde weetaaga owunya ka sabbuuni. Yembeera gyambulaga. Gwe nyinza okutuliko nyinza okwetega bbomu ne ntulika afande tonjogerera. Ye mutezi wa bbomu agamba w'omunyiiza asobola okwetega bbomu n'atulika. Basajja balina eŋŋombo. Kati ono eyaloose kwegayo ne mulembe bw'aloota atambula. Kopola ayita mu basajja be. Yamulembe aloota atambula. Leero lunaku lungi okufa. Eyo ŋŋombo yaba muntu nsolo. Today is a good day to die. Tuba tulya nga aliwo ayagala okufuuka lembo. Bannaye laba ate bannaye Kataala kyafuusi. Laba Kataala. Ku balwanyi baba mulaba Kataala. Mu vita. Omugezi waabwe baamusiba Major Fatan. Nze njera ngenda kwera njere oba seera oba njera nga njera oba seera nga njera. Kitegeeza ze kwera. Kumbe emisege ginoonya afande waajo. Firimu yino. Afande tuzze. Afande tuzze. N'aterera ategede emiyayu gye gimunonye.
wewe Rabbit, who authorized this cleanup? ani akkiriza ono okwera wano There's been a guy in here cleaning. oyo bamusindise nze ate nze ndiwokole basindise enkuuma oli Authorization fee, is that clear? oyo omala kugira omuntu amala funa lukusa gye nva Wait a minute, who are you, Eddie? wenane kumbe ensolo zinonya fande ensolo zinonya fande wazo ensolo zinonya fande wazo alidde naye alina gwalidde fungua pa banange muntu solo unafayo vatani meja vatani nyini lutalo lulieri afayo afande tugende Yeah, I heard that a couple of... we nagamba nchamala lutalo munampozesa nga nkomyewo oke agenda gwe musajja omanyi wankute mukamiro agenda military jamfanayo ogenda okusonga emiyayo gye gyambadde afande sisi kwa sisi bamunonya abaana bamunonya meja tugende badde ndudde n'okkuba ku Vietnam nga mpulire nga lizitanza kusanyalala bamunonye n'ajambalirayo master pulana waalwo tugende ndabe ku baana bange n'alugumba asazeewo kumbe eno gy'alumbye abasajja be nabo abasigaddeyo bakolera ddala nnyo egenda maaso Rusty Sitande atilange Mei eno yewase kopiyoni Southern Sudani Raivusha Salongo Jengo katandika butandisi bukende tunachi egena maaso ono ye mutezi wa bomu ulinzi aja yafa sibi ebinombo aja yafa egena maaso omanye mu Vietnam kyayiye alabika bayiye balakisi namba ku luno ditacha girumbisiza balakisi namba babatenda naye tabweze buli ludda omuvietinamu ayiise omuvietinamu agamba nti wali mu Amerika kubeera ku Lang Mei egenda maaso nayokya kokota kati alinga atayokyeza labe mundu kuruno bulumbye Halo banange mbulembo bano bebafirudi kirimi yayo awereza ekikompala nekibuunda libuukayo abuuseeyo banange bayala bafirimu ki obusajja ne mulya naye na bamukubye bamusekudde tebigenze mirembe yayiza akabadi obuda kamuluma akabadi ako neyeerya naye abosebo naye abafuddeyo bano bamuntu nsolo eno bagiyita sitisala lengme basajja batabusi abasajja batabuse
abasajja batabuse. Alo. Alo. Ding mau, muje tulumbe. Alo. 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 Desunu. Wait. Okay, dokuna basanyawo. Baba ni bubi. Omusajja buyise. Omusajja balambye. Banange. Omusajja bulumbye. Bana. Omusajja bulumbye bubaya, bulumbye na busungu. Omugole ajalwanirire ku munne. Mundu etabuse abasajja babalumbye bubi nnyo. Babayiye mu ditayi bugundi balaksi. Balumbye. Dayo. Babatabukidde. Mundu etabuse. Mu Vietnam azze mu bungi. Babali bubi. Babali bubi. Alo. Kopa. Langmei. Ani asigalayo nga mulamu. Langmei ani asigalayo nga mulamu. Ani asigalayo. Chikomando. Olumalene yolunaku gye tuzaako ate nkya tulina mwera. Olumalene yolunaku gye tuzaako tugenda maaso. Ekintu kitabuse. Abasekulu ne bafuna gye beekweka wansi. Abasajja ne bakuba ebikompola nga beekwese mu wansi mu mpuku gye bali bayiiya. Oluvannyuma ennyo tulengera endege ezijja. Omuvietnam abadde okulumba akutaddemu ebisoko byabadde ataddemu. Kumbe ekibinja kya Meja kize. Meja Fatan. Vatani ne basajja be. Vatani avudde mu komera.
Ekibiina kya Vadani kikomyewo. Mu Vietnam abadde amanyi nti asoboddewo. Vadani akomyewo. Vadani. Major. Red Star. Major. Langa May ya America. Major. Mujifeko. Sir, Afande. the base has been overrun. Our troops are in full retreat. Ebibinja byaffe bidda mabega kintu kigenze wala. Afande. Olutalo lwabadde aluzanyira ku pulaani ng'aluteekamu akazannyo ka Chesi. Yakakizuula kati. Tine Chesi abadde tamumanyi. Kubanga Langa May ebangezeemu okulabika nti Vadani akomyewo. Ekusinzira ku mundu gy'alabye. Yalabye nga tagenda kusobola Langa May nga musajja oyo gy'ali. Era ogenda okulengera oluvannyuma ennyo. Ekibinja kimaze okujja. Azze n'ababaaya be. Olowooza baba bameka? Ye nabo. Tugenda maaso. Ogenda okwetegereza obulungi ng'amazima gali nti Vadani asanze abasajja be talina gw'alabawo, emmundu ekubiddwayo bakubye naye nga basinga alaba mayiti. Никто не выжил, сэр. Looks like we're too late. Похоже, что мы опоздали. Wete wegeze okuva mu kajasi